Fellow Ugandans, especially the people of Masaka, we've gathered here in this press conference to brief you about what transpired yesterday in the election revision taken to court. We withdrew all the applications on condition that we were not so certain of the judge that was brought to us. We didn't have confidence in him. We asked for a recusal, and the judge refused to get out of the petition or out of the application. It wasn't a petition; it was an application for revision. We had seen earlier, as the people of Masaka, in the recount of in the case of recount between me and Namere Justin, the judge Asimwe, how he conducted himself unethically. We all know that what he did was not ethical, and that's why we had to apply for a revision of his judgment. Now, here we are in a court that has senior judges. We were sent a judge who is still on probation. A judge we are not so sure of whether he has any sense of protection of his name or integrity. So we thought we should not go ahead with that application case. But all is not lost. We are going for an election petition. And for your information, if we had not done that, all the evidence in that case, or the evidence in the case that we are going to take to the election petition, would have been killed. So we did this for the best of the Ugandans, for the best of the people of Masaka, to get justice. So we have not removed any, we have not withdrawn any case. We are still pursuing this case up to that dot. So be assured, we only ask the judiciary, the principal judge, to be mindful of the mafia politicians surrounding her office. Because I can't believe Justice Obodo could send Justice Chinobe in this case after all that happened in the recount case with the Magistrate Abbott Asimwe. Justice Obodo is an upright woman. She's a very careful woman. She has an integrity to protect. So we assume, we believe some politicians want to use the judiciary to fulfill their interests. The judiciary should come up to fight for its image. Chief Justice, you are still new. The people of Uganda have a lot of hope in you. Kindly come up and save the image of the judiciary. The legislature is an arm of government. It's separate from the judiciary. Why should people from the legislature come and misuse or abuse the judiciary? Kindly protect the judiciary, because it's the only institution we are remaining with as Ugandans to run to when we are suffocated, when we are crying for our rights, when our rights are suffocated. Principal Judge, we know that you assigned the duty of allocating judges to all election petitions. Please be mindful of the image of the judiciary. They are judges who are upright. They are judges who mind about their ethical code of conduct. They are judges who mind about their careers. There are so many. Why should you choose judges who are... because we are not saying they cannot give us justice, but sincerely, a precedent was set in the recounting of our votes. So, and why did you put the recusal, whatever, or I don't know how you call it, but it's within your laws that a recusal, if you find that a judge cannot give you justice, then you ask that judge to get out, or that judicial officer to get out of your case. So you also know some judges don't act up to their ethical expectations, ethical code of conduct. So we cannot say we are vilifying all the judges, or we are saying we are losing hope in all the judiciary. No, but human beings are human beings, and we also have a right to protect our rights. So kindly help Ugandans
Let's see a new judiciary, especially in these election petitions. Justice Abodo, you have a lot of people have a lot of hope in you. You are the one in charge. Give us judges who can deal with these election petitions. Application for review. Omulamuzi owa wansi singa asala omusango n'owulira nti tomatidde osalawo n'oddukira mu kkooti ey'owaggulu n'osaba kkooti etunule mu nsala y'omulamuzi ono. Era ensala eno twagisala empaaba eno twagiwaaba nga tebannaba na kugazeetinga bantu bano abalabika nti bali mu nsala eno abaayisibwamu. Twagiwaaba ne applications 3. Emu yali interim order kwegamba okuyimiriza okugazeetinga. Endala yali administrative order naye eyimiriza kugazeetinga naye yali ya bwangu ddala nti yali erina okutuweebwa mu mwangu ddala kuba interim order ewulirizibwa nga yali ejja kutwala obudde. Kati ate eno application ya revision ye yali ey'okumusango judgment ey'omulamuzi yennyini. Era omulamuzi yasabibwa n'aleeta judgment ye nga bwe yasala case eyo. Era judgment twagisoma byonna nga bwe byatambula eky'omukisa omulungi. Omulamuzi yabiwandiika nti bwe natuuka ku box eno wano nensanga nga nzigule, bwe natuuka ku zino 7 nasanga teziriimu kalulu. Byonna mu judgment y'omulamuzi yabiraga. Ebyo bye twali tututte waggulu nti babitunulemu. Ebyo bye yasala byali bimuwa okuwa oli wiini, bye yasanga ku siini byali bimuga nti kati ng'omaze okusangawo box 10 oziggyeko ate oli yawangudde wasinziira ku ki? Ng'ate oli yawaaba nti box 11 tezaabalwa ate ye yali awangudde. Kwegamba ng'olaba nti oli kyewaaba ate n'ono kye yasinziddeko ate n'awa oli obuwanguzi kyekyatutwala mu kkooti ey'owaggulu. Kakati bwe tumala okukitwala ate fayiro bagiyita e Kampala. Instruction eriwo ate nga yakoleddwa wano ng'akalulu kamaze okuggwa. Bagambye justice principal judge nti election petition zonna mu Uganda yonna fayiro ziweerezebwe ewa principal judge azalocatingira abalamuzi abagendo zitunulamu. Naye eno teyabadde election petition, eno yabadde revision ng'esobola erina kukolebwa wano ku ba resident judges abaliwo. Kuba ono yabadde mulamuzi ayina ba supervisors be. Kati tetumanyi ani yapiikinze interest n'awabisa principal judge eno eyitibwe election petition yetwalibwe waggulu ate principal judge aweereze omulamuzi wano. Naye ne bwe kyandibadde lwaki principal judge bw'aba yagoberera ebyakolebwa mu recount eyo mwami asiimwe ensobi ze tulowooza ze yakola, lwaki ate principal judge yandikutte omulamuzi eyakayingizibwa mu service abadde mu byobufuzi myaka 5 emabega, akyali ku probation, akyali junior ku balamuzi abali wano e Masaka, n'amuleeta presiding over contentious issues eno eri politically ignited, eri politically compromised. Ate n'oleeta omulamuzi nga naye alabika nti ali politically compromised. So kyekyo lwaki twajjeeyo nga mu kujjayo application eyo kale kambawe na kino nti ne bwe yandibadde agiwuliriza still tubadde tugenda kukola main petition. Application eno ebadde tetuwa buwanguzi wabula ebadde etunula mu nsala y'omulamuzi egikube oba egirekewo. Mu kugirekawo essiga eddamu ziriba liri checked, ebintu byonna biba bikyuse. President zonna ezaakolebwa emabega nti bw'osanga akabokisi akaggule togenda mu maaso, bibadde bigenda kusaanyizibwawo byonna obwo. Kwegamba justice eveewo mu bannayuganda singa twakkiriza omulamuzi ono agende mu maaso agambe nti ensala y'omulamuzi oli yali ntuufu. Mu kugijjayo president zaasigaddewo, kyokka ate mu kugijjayo obujulizi bwaffe tusigadde nabwo nga tebusaabuluddwa. Ono abadde agenda busaabulula bonna. Kati bujulizi obwo bwe tugenda okutwala mu election petition gye tusuubira nti tujja kuwangula. Ate bwe tuba tetuwangudde tukyalina obudde obwapiiringa mu court of appeal wabeerayo abalamuzi 3. Nze mbakakasa nti mu Uganda tukyalimu abalamuzi abakyafaayo okufa ku mannya gaabwe, bonna tebalinga asiimwe. N'olwekyo tujja kufuna obwenkanya bannamasaka, ffe mutuwe mube bagumiikiriza, fe abakwatibwako tugumiikiriza. Balooya bano bwe muteeka mutubasasula. Waliwo n'abagambye nti balooya ba kibiina, nedda.
balooya tukwata mu nsawo zaffe era tubasaba bannanga abali eri abasobola otukwatirako mutukwatireko ffe ekibiina kya National Unity Platform bakimma ssente bandibadde batuguwa balooyaz ab'obwerere naye tetulina ssente mwenna mukimanyi bannayuganda balooya bano tubasasula tewali looya nti wa kibiina so mutukwatireko naye tujja kufuusa ensonga